Eunice Zaika nkutumide, Ruth Namugerwa nawe nkutumide, Nakagai Aneti nawe nkutumide, Nechiimba Rebecca nkulamusiza Jolio na internship ku 07 zire mu 9 mukaga nkaga mu 2 9 mukaga nkaga mu 8 5 mu 2 ujja kuboyambibwa internship ya TV presentation video production. Okay, omimbi wadabuli dokumale kisera iye mchara Irene Ntale ono oluvanyuma lw'okizuula nti Kenza arabika anoonya arabika ayagala okulaba kiddako njuke juzi yatugambye agenda kulangira omukyalo mpya guno omwaka bakamala omugoba Ntale ono abadabuliridde okuva lwe yava mu Swangs Avenue bintu emitambula nkofiti wadde waliwo akagambibwa nti ya signing anaba Universal Records era mbujja kwasaganyiza emiziki gye naye tegina kuvamu karungi kalya ono yagenze ku mukutu gwe na tweetinga n'agamba nti buli alabeko ku Kenzo waali amugambe nti Ntale amunoonya era nange nkidda mu Kenzo onawo oli Irene Ntale akunoonya Ntale ndo asema kumanya bawe nga ye Jonah Kyeyo Jonathan Kyeyo ali mu America yo kadiyade ono gai yali wa 40 years marketing yategekanga comedy kana kabala kano na baka itanga batia ya ito wano kusendale pub mwaji itanga mche bale yalinga mnyo komededa anyway njira vide mbala ya vana we so bwe kutoreguli tacha inanyo msaje kutumanyi ono ya gazi kumkutu kwe na wandi kechigama muluzungu kechigama somebody tell Kenzo I'm calling him here quickly ye mchala Irene Ntale yetaga Kenzo bwangudala tetumanchi agenda mnyo njola but buli alabi ku Kenzo mugambe Irene Ntale amunoonya obala kuba munaye Kenzo tayina omukyala atenda lida akachala sikabi bekaba kamwe yimbye mwitiz okay tunalaba ate ebirala je binagwira so biye byoyo Ntale anonya Kenzo bwe nawo alabi Kenzo mugambe Ntale akunoonya